katandikirewo ng'abasuubuzi abatundira mu maduuka bagaddewo amaduuka agabula okwekalakaasa okutuuka nga basisinkanye pulezidenti yoweka kutamu 7 abatembeeyi bakyacyanca ng'abakimezezza okwenjala era guno bagukozesezza ng'omukisa okuyiwa ebyamaguzi byabwe mu nguudo ne ku mbalaza z'ebizimbe basobole okwenogera ku nnusu mu mbeera eri mu Kampala bw'otuukayo n'omusasi waffe bw'atuuseeyo abasinze okuyiwa ebintu byabwe ku makubo ne ku mbalaza be babadde basinga okutunda nadda ebintu ebyamangu omusasi waffe kakulaga ebyajjeyo Abasuubuzi mu kibuga Kampala batandise okwekalakaasa nga baggala amaduuka gaabwe oluvannyuma lw'omukulembeze w'eggwanga yoweka kuta Museveni okumenya ekisuubizo kye eky'okubasisinkana okwogera ku bibanyigiriza. N'ate ne bwe tutuula mu maduuka twebaka tulo kati tuli mu tulo tetuyina kye tukola. Abatambuza kizimbe ku kizimbe n'abatundira ku mbalaza z'ebizimbe n'enguudo guno bagulabye nga mukisa okwenogera ku nsimbi okuva mu bayise. Mbalaza z'ekibuga okuli Min Price na Mirembe Road n'endala wabadde tewayitika nga wakwatiridde abatembeeyi. Yaziteekako omusolo mungi kati abagagga ne balemererwa ottunda omusolo gwereeza ebintu abikakkanye. Naye nange nyigirizibwa nange nganza omuntu mba nina okunoonya ekyokulya kyokulaba engoye lwaki nzitadde wano nange nsobole ofunamu. Omutembeeyi ekola kunguudo avaawo najja naliwenso emaali yengano gyolaba ayiya 10 kyaleero n'olwensonga eyo omutembeeyi okuvaayo yafunye bakapu ya minisita wa Kampala yalagidde abantu bayiwe ebintu ku makubo batembeeye baguze abantu lwa nsonga emaaji batunda essaawa zino yabadde alina okutundwa mu maduuka. Abasuubuzi abagadde amaduuka gaabwe balabye guli gutyo ne bafulumya emaali yaabwe mu maduuka okwegatta ku batembeeyi. Omutembeeyi ali mu mugano kirabika okoma lunaku lwa leero era tubawoninga okuva leero muve ku kkubo mwenna kubanga ekigenda okuddako omusuubuzi alwanira munnayuganda yenna. Bino bibadde bigenda mu maaso nga poliisi n'amagye balawuna ekibuga wabula nga tewali gwe bakuba ku nsolobotto. Abasuubuzi balumiriza omukulembeze w'eggwanga yoweka kuta Museveni okumenya ekisuubizo kye okubasisinkana bo ne basalawo okuggala amaduuka beeyiwe ku nguudo. Adam Mayambala, Kiberu Siraj, NBS Amasengejje.